yakulukuta olukulukuta sirwa kuno abuze kuba munoonya ero banga tannabula wewekweka maaso gye bali bamulengedde newo olengedde mugongo aba awedde temukkiriza babulako nga luli ayingidde akasaalu munnange omutongole egenda mu maaso kaakati ogenda okudda ew'omutongole ali wano munne yamukambuwalira ng'effumu lyalikubya ensolo kabwoya ali wano kabwoya kumulaba kati ekyo yayinza atya okuba ndi akola ekyo ayinza atya okuba ndi akola ekyo bayise omutongole kabwoya anekedde bambi ne bamuyita omuntu ono eyagenze maaso n'okuleka ndi akola ekikolwa ekyo ekyobutaba na kisa kyonna ndi mu birooto byaye mumpita bantu bwoti oyinza otya okwesimba ku muntu omukulu kabwoya ensonga ayogera ekiriwo omuntu atalina mpisa wabaawo embeera era ekuteekesa mu mpisa baana benno ne mukazi we be baawoggana gipiri n'akwata effumu olubereberye byonna byonna ebibeerawo okulabika ndi ensolo eri egenda n'effumu omukyala wa Labongo yakuba enduulu ng'alinga yeetaaga obuyambi bambi n'oli kula okuba yawulira omulanga gw'omukyala yeetaaga okuyambibwa bwe yayingira mu nju effumu lye yajjayo lye lyali erya mukulu we naye yali alaba ng'alina okuba nga erudde ataasa ate singa ensolo eyo yali ekwatibwa twandibadde basanyufu mu byenva temumbulira byanva effumu ki mukama wange effumu eryo kitange ngaafa effumu balimpa lyakusikira si lyakubuza kati bwe batetusikirenga ebintu babitutwaleko owulidde kati babano balaba nakoze bubi babakola obulungi lwaki bawaayo lyange tewaaliwo bukumbi babubazaawe wakanyuga muli bamusaayi gumu kati ng'omukulu kabwoya ageza okuleka nti abuulirira omuntu ono nene otawangukusa ekyo ekintu si kirungi n'akamu kiri kya busika kati busika temubuwa nabwo kitiibwa nkulaba era kyovula wajjula bujjuza otyo wenna saana kongolo olinga nkoko siga kyokungula era kino ebigambo ebyava kwoli kulwokuba tadde lukiiko luno kitiibwa era omukulu ono yamunyigira nnyo kwe kumulabika nti amujjukiza embeera yonna embi gy'okulembeza maaso g'omuntu yenna gy'omwagaliza embeera embi manya naawe ejja kudda ewo ogikole ki ogikungule obanga onyigiriza omuntu mu mbeera yonna ey'okunyigiriza oteekeddwa okungula kunyigiriza okwo n'ekyo abantu sibakimanyi ate mwana tunojja weesanga abantu abasinga okunyigiriza bo tebaagala banyigiriza era ne banyigirizibwa ne beekwasa abalala nsaba mukama katonda abayambe mubenga mutegeera ebintu ebyo tulaba firimu eno twagala tuteeka entukanyugira ddala omulamwa ku muntu eyo alio yalaba obeeko kyolaba otegeere nti obanga olina woonyigiriza olekere awo kubanga abanyigiriza era ennaku zaabwe ez'okunyigiriza ziba ez'oluvannyuma munnange eyadduse gwe baagala lengera muganda wa Labongo obuzibu bwayitamu abasajja bamuwe banange bamuyiga nga nsolo kati byakwetaasa mama akasale mukundi kade bamubesa akasale mukundi oweweeta kifuba musajja watwalye ne Katongole Ishaka oligino nemuzi ye muzanyo olwo omulembe gwe tulina ku mulundi guno musajja atwalye naabona naye nga busungu bwa muganda we the wrath of Labongo kale nte kyali byakutema okujjako ogunula kuba nokanula kiba kitono eriiso olina ligunula bugunuzi bamunoonya aliwa omugamba ki uyo
banange ono ne bamutuninga oli wa busale tulina amayembe sire kati galula ono yaloga muloge kakati njaga mukulu n'alabika weebale nnyo olutabaalo olwo kati obedda tukunoonyeza ddala tuyiteko awunze bamuwunziza bamutuninze bamutadde mu lutuningo super egenda maaso egenda maaso nga bamuleeta abe mpaka ew'omusambwa ne bamuggyako eddiba kati bamugamba weeyogereko ekibadde kikutagaza ennyo mu kibiro bwenkanidde awo nga tunakusalira musango gwa kkuwa kalifumu lya mukulu wange kati nga mugamba ekyamazima siina kyawukanaku ebikubi nasoose okugamba effumu lya muganda ngeri lyaleeta obuzibu ojja tambula paka ku mutalo ogwokuna jjojjo osanga bagenda okuyefumira kale nno omusambo we gumala okukiraba ndi no talina buzibu mutalo ogwokuna gwe kye gwakola waliwo omuntu ajja bakyalira ng'alina ebyeyamyabanyo ne gugenda maaso ne gulaga okuva wano waalina okuleka ndi ayolekera aliwo omutalo okusukka egindi eri yajja okuleka ndi asanga effumu lino lyali lyafunibwa dda kuba enjovu mu kudduka erabika ina engeri gye yeekulukuunyuba ne ligwa kati bamulagiridde effumu gy'ayinza okuleka ndi alisanga ala terikyali mu kisolo kyanoonya lyagigibwamu dda era bano we baakwata ekuba okuleka ndi bamulekera bagiyita Gipirian Labongo oba the untold story of Gipirian Labongo gankoye mama kanjidde wuuwi kanjidde mama mpulira njidde awulira mukowu nga bw'okiwulira mama mukama katonda yaye nemanya nti nkivuddemu nga teyeebaka kati bwe yeebaka weesigama enduliya buli kintu ekiri eno olina okwegendereza weesigama entebe nnyiniyo tomumanyi oba oluusi nga tomanyi nti weesigamye endebe oba ntebe kaakati naagenda okuddamu ak'obwandasitandi ng'ate kirabika aliwo abamukabya abalala kifo kiki ndiwa munange tofaayo eno gy'oli yeffe abakakamu era tukakanya abatannakakkana kati wano we tuli muneife tuli balabirizi tulabirira ebiri wano n'ebyo ebizze nga tebirina kulabirirwa waliwo ebyana ebyobuwala ebigimu era olengera ddala wali eri direct operation kubooga kwennyini kati bano bo baamulabe bamusanze ng'ateekeddwa okuba ndi alina ekintu kyaliko era nga si waawano nnyo kati bo baagala okumanya waayo ovaawa n'agamba nakakibwa muganda yange okuyingira ebibira byeno newankubadde nali sijjangayo era situyigirangayo newankubadde twali bayizi gye tuwangaalira n'agamba nagezaako nnyo bambi omwetondera naye nannemesa era n'agamba kiwejjewejjo ng'effumu lyendizizza kyekyankasa okuleka ninzija mu bibira wabula mu makubo gye mpise waliyo gwenziza ensanzi ate oli omutambula mpewo
Nonya ffumu. Omutambula mpewo ekintu kye yamugambye takola ensobi yonna mpaka ng'effumu likomyewo. Tugamba nti tekisoboka tewali kitasoboka. Effumu ndinoonyezza buli wamu ekibira kino kyonna limbuze kati muŋŋamutya nti mama ayinza okuba nga ali. Tugenda maaso. Kati omanyi okwogerera ku poliisi. Jjukira omusambwa gwali gwabagamba. Effumu waliwo abalirina era abaalirunda. Iwangi maama. Ogenda okwetegereza. Nensanga ensolo ng'egudde. Konze kati nendaba effumu. Konze nina effumu nendisikamu. Ngenda okulaba ng'effumu lyanjawulo okugenda ewaffe. Konze n'effumu lyaleka lya. Ye yalonda effumu lino naye yasanga nsolo eri amaanyi gagiwedde. Kujja konze. Era nga ekyali kitaaso n'anoonya effumu kuzuula ffumu ate n'ekyali kiwonya ensolo kugijjamu ffumu. Lyejjo lyennyini. Lyerina effumu. Kale bambuuza oba ekituufu kyanoonya kyekyo. Mama neyanziza. Nkendi oli w'amaanyi ate. Lino yennyini. Anna. Weebale nnyo weebalire ddala. Munange neeyanzeege nnyo. Anna. Weebale kundeeta bannaani. Kunyeeta badde kindeese bannaani. Kale nno yasanyuka nnyo kuba ayambiddwa. Bannaani ndowooza kaŋŋende kubanga zino ze zimu ku nsonga ezabadde zindeese. Mutabani. Agenda. Genda. Nina wano obuntu bwange. Bwe nnina okuwa. Kaakati bw'amala okulabika ndi asanyuka era alina okulabika ndi yeeyongerayo. Ate omukyalo ono atwala abaana bana b'obuwala. Yamugamba munnange okutambula kudda ku nnyumya. Naye ate neera okuba tukulabye tetwandyagadde tuleme kuddamu kulaba. Era wonooba ng'olina okwerabira kw'ofunye ng'otuuseeyo. Oliraba obuntu buno n'ojjukira nti ate omukyalo oli yabumpa. Oba oli awo naawe olikola ekisa n'odda n'otukyalirako. Jjukira no waliwo ebyana eby'obuwala. Kati byo nga bimugaa katukuwerekereko. Mwebali eddala. Kati byonna bitunula kulaba ono okumulaga we bagamba. Naye alabika ye waffumu nnyo ate. So nga ate byo byagala okuba okugalula. Mwami oli engeri gy'ali muyizzi. Ate aba ya muntu mulungi. Eyongerayo. Emboozi talina kati baayi. Era baayeyo. Kubanga. Kati kenfunye effumu ate awo mbeera ngenda kuba najja. Naye balina obuntu bwe bamuwadde. Kijja kusoboka. Nina okutwala effumu. Effumu nditwala kati ekyo kyo ekyokunyumya sirina. Bambiyagala ekigambo eky'amaanyi kimu. Kale. Ono alina bigambo bya kugenda kuka. Kamunaye kitaatondebwa mukyala. Gw'ate ekintu ky'okulaga omwami we bagamba ekintu ekyo kiba kyansonyi ate n'okulaga obwakagwa ensonyi. Mutakanga yeeyongerayo. Munnange oluvannyuma lwa nnaku awo tumulengera mu lutabala akomyewo. Katonda yayamba obulamu ng'akyabuyina. Kwata ekkubo n'atuuka ewaka. Efirimu egenda mu maaso. Labongo. Kyava ayita muganda we. Mu ddoboozi ery'obukambwe jjukira ebintu bye tuyita mu bulamu bituleetera okukyuka emitima. Kati yakomawo nga musajja musunguwavu nnyo. Era nga mukambwe nga bwekiri. Maama yasooka omulaba. Bana mulamu. Tugende maaso. Kunoonya bannange omwana wange yeye n'amanyamanyeze. Kale nno maama yasanyuka nnyo. Era ne kino kyalaba essanyu yaddamu ly'amaanyi kuba ennaku zonna n'ebbanga eribadde lyetoolodde nga tebakisuubira kuba ni mutaka akyali mulamu. Taata waaliwa. Ono nno ye mukyala wa Labongo. Bana mulamu. Sharon Kabasi toligino n'emuzi. Ogamba ki? Tuba tuli awo. Buli kaseera naye abamuyita bya mirembe avaayo abogoka agwanga ndebe. Munnange akomyewo bannange. Omwana wange. Maama yasanyuka. Agamba essanyu eringi lizaala amaziga. Ekyo bulijjo kye. Kovuddeyo kati olaba wenda kutuma ne galeeta kati ki ekyali kigiraani mwenda muliko mumezeeko mbusimanyi nkoze bubi kati tolireese. Mwana wange. Naye n'olyoka olemeesa munno n'olyoka omutuma
n'olyoka omulemerako si omulyembadde njagala kwata obusika abo mwana gwe nkulaba ennyo atalina kisa weebale kati nkuyozaayoza okugwamu olugezigezi okwata ku bitali bibyo muyiteewo eno oba tebatuwa kyaggulu balekeyo firimu egenda maaso kati nga wayita emyezi 5 bya firimu nga bw'obimanye kaakano omusajja atwali wano ebirowoozo bimulinga ebirowoozo jjukira ye yali tawasanga oba kati aba ali wano akaana ka muganda we nga kajja akawala okola kibukyewo kaliko kaalaba ono bwazanyisa bwe buntu bwe yajja mu lutabaalo anti omanyi embira zaali mbira bwali bufaanana bulungi ali baabumuwa asobola okulekani asobola obbajjuukirirako kati kaakaana kabulabanga obwokulya butunula okuwooma ne kakuba mu ttama kale mpa mangu agenda okukebera mu lulimi mu bibuno nga tekaliiyo bwana bwaba kibuno ye kamanyiro ng'ate muyina bukanje nammwe bw'obeera otya n'ojjomira akantu kange kati obuntu bwaye tebukyawera temuzanyira Katonda nkiddamu temuzanyiranga ku Katonda era n'abaleeta olugero luno bbanja lya mwenge ligwama na mwenge balujja ku Katonda. That is nature. Katonda nga yagambye tukola kinaba alina kyakugamba naye abantu temufaayo. Ebigambo byange si bijjo nkuwadde kadi yamugamba nti omwana wa mize embira yange nagijja wala embira etegeeza kinene gyendi njagala embira yange mu nnaku 3 saagala oddemu ebyo byakyo omwana wo mugjeemu embira yange nnaku 3 gye nkuwadde okozesa obukujjukujju ompe embira yange omwana we gyamize kati nange bwe njagala saagala ebyo oba osaze magezi ki ekyo onooba okoze otya oba onookotonkanulira kuba embira za mugaso nnyo bali baŋŋamba bazimpa obutagabaako okubajjuukirirako kati leka naawe ekintu kino tuli baluganda kati embira omwana gyamize ate ogamba otya ojjuukirirako okujjukira gwe afazaali nzijukira abampa embira kati genda ompa embira tolujjagira kigambo kyo naleeta embira ekyo naye naawe olemerako kabiri obubira nkuweemu wali entengo kigwe yamugamba nkuweemu entengo kigwe nnaku 3 weetereza oli muntu mukulu muleete embira embira okugimira nze ngimuwadde kale nkuwadde ennaku ezi nga batandika kuyomba sagala kumanya byennyonnyola byonna saagala kumanya njagala mbira waneeno Jipiri labongo Jipiri bwe wali omanje sinnakulagirako kuwa mwana mbira kuzimira olira ogimweweeredde oli muwalawo kati nze mbira ngenda gijja watotegedde amize emmere ekyokubanga muwala wange nkole ki nje nange kyenjagala kigambo kimu embira yange ogimpe nga nange bwe nakwata effumu lyo nendiku bamuyita Katongole Ishaka oligino names ngenda kusala magezi ki egwe sala magezi naye ngaekigambo efirimu egenda maaso nakumeka Jipiri tusaagala kumanya okitegedde amize emmere kati nakumeka ng'embira ngibyo saagala mmanya sinamuwa ku mbira sirina we njagijja nzite mutte katulabe kyetugenda okulabika ati kyekigwera ng'embira ezze ow'embira ali siriasi abanja nga nono we yali siriasi mu kubanja effumu bane muze engero z'abajjajjammwe ekyosiga kyokungula okozesa omuntu obubi Katonda abaako engeri gyakikomyawo otera osasula ebbanja eryo kaakati omanye omuntu okutuma ebuziba ate si kyangu okumanya Katonda mugezi asingiridde oli yamutuma mu kibira ali ensolo enkambwe Katonda yalinda muwala we ennaku 3 n'amuga asalaawo ebyayi tukebere obaawo embira eddiramu embira ziri engumu eyinza okweripa kabuuyi n'etajja n'ogigamba n'atandika katandise okusuula katandise kadde katukebere oba omaliriza ategeezao kubanga togenda nnyo yamukwasa mu busa temulimbira obusa kyekintu ekiyinza otunula kale nga omugoyo naye ng'ate toyinza gamba nti buvaamu kawoowo kati ekintu kyokola ekyobuwazze embira eremeddeyo
olwangawo nnyo okulowooza nti ekintu ekituuse mu bulamu bwo mbukize buzi teri kintu kibaawo nga siwali nsonga. Kati akaana ekyakamakulu eri kajje kamira embira kyali ki? obulamu bulungi obwammwe tagira tuli munange lumonde yagaana okubala oba ettaka eryo lyebbi naye ate amalagala g'olina nange ge nninako bannange nze simanyi nakumanya ne lumonde owange yagaana okussaako ndiba wange ogamba otya nga gyendi Kaakano ono yajja alabika endi alaba ku ndiiba azze okulaba ku ndiiba. Efirimu egenda maaso. muwala Ono aba ali wano. Kale ssebo naawe gyebale kuba ssebo ensonga zinagamba waziponya nsonga ki ba ssebo Ebyabalenzi baakwaniranga ku ttale. batubeere babiri dda ssebo ate lwaki ndesobola Ate obwana bw'edda baali baabutiisatiisa dda. Sajja bwe lijja ne likugamba nkwagala otyamu. Kuba gwe omanyi kye lyagala. Kati abaana b'edda baatyanga nnyo okulayika ndi omugamba nkwatira omupiira ogwo. Era nga bagaana nnyo kuba abo emboozi zaalinga hawo ogenda ofuuka golokipa bajja kubba ennyanda ojja kutya. Kati ekyo buli omu nga bakitya. Abaana ab'obuwala naye ab'olwaleero engeri gye beetwala mu ttiimu za Crocodile Goonya tafuddeeyo buli ekibaawo aba ajja kgenda nakyo. mulisiza embira eganya ofuluma Kati kumbe ono alina ekizibu ekimuliko nina kamu ekyembira. Omusajja agambye badayagala mbirayo nze nfudde. Yatumwa munneebuziba mu bibira wakati emisamba ne gimubonyaabonya ne bamugoba mu mbeera bw'etyo. tekisoboka Omuntu ayinza okugamba nti ngenda kutuma ebuziba gwe n'olowooza okuba ndi kisoboka. Nawe agenda kutuma mu kibuga wakati naye nga gwe tosobola kukikkiriza nti ekibuga kisobola okubeeramu obuziba. Obuziba we bujja kwe kuba ndi agamba mwana we ali mu Kampala wakati. Yamize mmwanyi gy'oba ondeetera. Naddala ng'aganya ogifuluma. Buba buze ku bunnaabo. Omuntu okutuma oleeta ekintu oba nga waakutuma tewatuukika. Kuba otandika otya okuba ogenda mu lubuto lw'omwana omuggyemu embira. manyi Kyekiriwo. nyisa embira zange mayiro gye nawangangukira nafuna embira zange ez'omukisa mba ndi awo nzanyisaamu Kati ono naye afunye waakwatira waleegera. kuba mutama Bamuwa embira. mankuvuddeko Embira ze buli wowulira embira ziri oluzikwatako owulire okutowolokoka. Kamira kati embira zange kazireete. Nze effumu saalireeta. otegedde nkutegedde Yaleeta effumu. Kane kano kaleeta embira. nti neera ogenda eri mu kibira onoonye effumu ate ndimuleetera effumu lye kati kijja kyegizaagiza kyagenze ewa ssentebe yayise olukiiko wangi mbu babinneegayiragayira musonyiwera bongo kati naawe ogenda gendayo nga ndagawa yensonga endeeseera wano nga njagala kukugamba ongendera eri waggulu gye balutadde eri waggulu ekitawuluzi kati gwe kyenjagala njagala ogende ombegere buli kyeboogera wantegedde ngenda kubegera Waliwo olukiiko lwayitiddwa balabe nga babaawo engeri gye bayinza okuleka ni ensonga eno ekwasaganyizibwamu okutawuluza abooluganda babiri abaliko batuuse okwegwa mu bulago. agenda okwogera awo wennyini nina kigamba Efirimu egenda maaso. nina obeerayo mu lukiiko yanguwa kati naawe balese bagamba bagenda ngenda kale kale nze kati nkulize wali subiddwa nandibaddayo nange naye nalesa olumonde wange atawedde bulungi gwe nina ogenda omaliriza okulya genda obyale lumonde gonowulira ebinaafaayo nange kangende mu lukiiko nga ngenda mu lukiiko olukiiko olwo terusobola kunsubwa kyova abalugera okalya dadadadadada Egenda maaso. labongo ani oyo muganda wange ansanyusa okulaba Kati tayajja ewala bongo. Sanyusa nnyo okulaba ate nze nsanyuse. nkuwadde obudde we Obudde bwonna wabukozesezza obukkira embira yange ogiremedde. oze buli Si nze ngiremedde. omwana afuluma embira Omwana twagezaako muwa akagundi akaseera era tumuwadde ku gundi awo anyweko ku labongo agaanya okuserera embira. endala ng'ogimpa otya njagala embira yange eri yennyininyini nga ewampopogoma eri wansi mbibira ne ŋŋenda n'onnoonya effumu lyo lyennyininyini nange njagala Kati ng'amugaa wansindika ebuzibu okuzza effumu naye ky'oba okola.
muganda wange sirina kisikoze okujjako ng'ogamba oyagala nsale mwana wange nfuna embira. Kati yamugamba tewali kiriwo kyonna omwana mbadde ngezaako nga wensola embira agifulume naye aganye. Oyagala nzite mutte? Nze mu kibira gye wansi ndiko okimanyi natambulira mu magombe. Kati jasiti okubani omwana ali awo onyumya ebintu ebiwooza simanyi ki nze nayita mu buzibu. Neba n'ekisa omwana embira yagimiranga asaaga ekintu tokirwako. Bulaza. Saagalira. Siri bulaza wo tewali ssanyu kuteesa sikulaba nga siraba mbira. Njagala mbira. Wano ofuna ki? Okufuna embira kitegeeza kuleka ni batwala bulamu bwa mwana. Naye ono yatuma munaawe atagendeka. So bw'oba olina munno gw'oteeka ku nninga, enninga gy'omuteekako eyinza okubeera nnyangu ye n'akimaliriza naye Katonda in the other way ayinza okikomyawo ate gwe mu mbeera yo nga tosobola kuleka ni omalako. Jjukira nti tuzaalibwa maama omu ne taata. Atandise omujjukiza ebigayo byamugambibwa gundi tuli baluganda taata yatuzaala tuli bamulikwa maama yasigadde kati ate omwana musale oli muzukulu we gwe mbangira. Yeerabira naye awantu we yayita okuleka ndi afuna effumu. Kaakati n'ogenda okwetegereza oluvannyuma olwaleero naye kabaawo engeri y'olukiiko olutuula tulina okwogerako tutereeze ekyalo. Ensonga zonna zikwata ku lukiiko olwaleero. Omutaka Kazanjule Ssebo yanje ensonga. Weebale nnyo mukulu munnange. Abatuuze bannange nange ndi musanyufu nga mukulu munnange bw'abagambye okubalaba nga tukuŋŋaanye olwaleero. Tubadde tututte ebbanga ddene era ndi mwenyamu okula nti tusinkanamu kulaba ngeri gye tutambuza kyalo. Ensonga ya leero Labong. Abakulu batudde. Omukyala tubadde tujja naye. Baagala kulaba nti oba bayamba batya. Kubawone ng'ajja. Kale bw'abanga ajja anaatu. Abahwenehwene. Tutegeezezza ku lukiiko luno. Naye nga bw'omanyi obusungu bw'alina mukambwe nnyo yagambye tajja kujjayo. Kale kakati bwe guba bwe gutyo yanje ensonga. Nziza ne yanzeege Ssebo omutaka. Batuuze bannange mwenna mbalamusizza nnyo. Ensonga eyandeese w'abakulu bayite olukiiko luno bannange nnina obuzibu sikyebaka sirina mirembe nagenda nenfunamu obutakwatagana ne muganda wange Jipiri. Omwana ono nga bwe mumanyi eby'abaana yali awo ne Jipiri nga bazannyazannya mpola mpola. Omwana n'agenda amirembira ya Jipiri naye mukambwe nnyo yaŋŋambye yeetaaga ekintu kimu mbiraye ne mugamba nsaasira nja kuginoonya. Ensonga zaziwaddeyo katulabe oba obuyambi buvaawa. Gye yamize n'agijjawa. Mbategeeza batuuze bannange nkoze ekisoboka kyonna omwana afulume embira biganye. Wabula ye muganda wange yalemeddeko ekintu eki oba omwana musale yayagala mbira mwana gye. Kana nina kamumbula munsasire batuuze bannange. Oba musale omusale munne nga tuwa musonyiwa kulya. Wano kugwe nga abantu ne batamba. Omanyi abakyala bano munange bagaguluma yaguza. Yalinga ye fulukutaana awoza kikolewo ekiti kyekire kirina okuba teyalina kisa kyonna mune ng'agwa mu mbeera bw'etyo. Tuwuliriganye kituufu Jipiri ayagala mbirayi. Tunulira ebyokusala omuntu ate ekyo ogenda okwetegereza abakyala bagamba ekijja kijje bwe kibanga embira yeetaagisa ng'ate ono ku mulundi guli yali omukambwe nate kuba n'oli yayita mu buzibu bonna bwe yalina okuyitamu okuleka ndi aleeta effumu lya muganda we. Bwe kibanga obuzibu bonna buno bwasigaza okuyitamu bwakusala mwana nnuuni ekyo nayo kisoboka. Tewali kitasoboka wabula buli kimu kibaako ekizito. Obuzito bwa kino bunene osinga ku kiri. Tekisoboka. Kweni apaana. sikyo. Tagenda kusonyiwa abakyala ne bagaana. Tebamusonyiwa ye munne gye yamutuma tewali mpologoma ziyinza kumulya. Kuba omusajja olwatandika olugendo abakabi nabanguwa ne tutandika. Ojja kusituka ojja musala. Ojja kumubaaga. Nenamwe oyina omwana. Toddamu kuleeta naawe gundi owagira nnyo ekyabakulu ensalawo yaabwe oba omwana. Ogulengera neera gwattima abakulu ne badduka.
omanyi omusanga enteesaganya ezitali mu mpisa abakulu baddukawo ne babibalekera kubamba mwabayise mutereeze ate boolaga nti gw'osalawo nangumi then oba osiiwuse nze nkutuka saagala kummanyi saagala mwana bwaluma mwana nga majjatuge saagala kumma yagamba ssebo omwana aluma kati ye munne abakufiirayo yali tajja kuluma bantu ekitegeeza oli si mwana kyobula abantu abamu balaba ebibagasa nga bye bikulu okusinga abalala omuntu n'alumya munne nga ye alaba ye asanyuse kulumya oli ne bwakaaba ye awulira essanyu omuntu oyo mutima gw'abaana gwo siguba mulungi yatandika kati yakakijjukira ne mukama katonda akaana kemakula nga ndeeta buli lunaku omukyuzeeka kati ekyakaleetedde okumirembera bwana okulya kulinga okulya nkuzibwa kadde kakava ku doodo kaakati awulira ayitiddwa mu mbeera enzibu ekyokode effumu alina naye ate omwana agenda bamuyita kawuwenyera yusufu origino nemuzizigwa tumulaye mu firimu nyingi era zonna ziva mu Dazamu Film Productions kaakati eno ey'omulembe gye balina byetagamu obwenkanya tubalabe mu kalunsambulira kyeyisa bubi ebintu sina byakuteesa njagala nga bwendi kaakati nno ono yeebuuza naye lwaki bonna baasazeewo okulabika nti embeera bwetyo bweggwa kwe nti kyosiga kyokungula yakakuba effumu lyennyini no lye yali alemera kwolimbulira eti lye yakozesa okubaaga kati oyinza okulemera ku kintu kijje kumbe kigenda kukozesebwa ate okutwala obulamu ebintu ebigenza oluusi twandibadde bangu ne tutasika muguwa embeera yonna erimu okusika omuguwa nze nga yandibadde nga nyangu yakuleka otandika okudda mu byenda akebera kimu ku kimu mbira n'agisanga mbira neefunibwa etassa etali etakola ki erugenzi mwana obulamu bwagenda yakwata ekkubo kwe kujja mwana amufiiriddwa wabula adde alina okutuukiriza ekyo kubanga oli bw'aba akubanja sebo kwata embirayo nkoyi ndi mpaka obugalo koyi nze kuwa obugalo koyi ate nze wenaleeta effumu saakuwa obugalo wakusaaga fumuli wano oyigamu ki leka kulumya muntu kubanga ate kiyinza okudda nga yakulumya mu ngeri emu oba endala kale nno bye bigambo tate badde agezza kuleka ndi abuulira abaana tolumya munno kubanga ate enkya kuye kwe kuyinza okuyita obulumi ne bukutuukako so mbeere bantu balungi okwagala teweetaaga nsonga yonna okwagala omuntu naye ate bw'okola ekyokwagala eri omuntu yenna enkya okifunamu omukisa ku mukwano guba walaga waba ekyoyinza okuwangulawo obadde olaba the untold story of GP Land Labongo ate nga lujeminze badde nkwereza mwena atwagira mu bina Uganda tubaagala nnyo wabula tojjaako kopi kyokka suubula otunde mu bungi nga bw'oyagala oba musuubuzi abadde katongole ishaka nga gipiri saalongo wirega buggola za mwogezi ne kawenyera usufu zigwa akuume